It's normal kubbako omusajja. Tojja ng'otwasamira, bannange munyambe. Omusajja tabangako omu okiseera. Oyo nno abadde Sister Junior. Akatambi konna kalina mu maaso awo, ngenda kuba nka kupuleyingira. Ate nga ye Gabi Ntante agudde mu bintu bino, osanidde okubyerabirako. Ate nga omukulu Mariam, ex wa Bruno K, avuddeyo n'aswaza famire ya Diana Nabatanzi wamu ne Bruno K. Mbirina mu maaso awo, naye nga buli enkola yaffe no Wonder Boy UG, ka video nga yatunaka playing. Ambadde nsaba kano ka video kampeleka like, kabe nga kasotambula katuuka eri omuntu yenna eyandyagadde kumanya kweno information, naddala abaana aba tiimu Anna ewe UK. Zino ensonga Junior zayogeddeko musana zitambula, musana zitambuze zituuke eri omukulu Anna, omukyala mukulu owe UK owa Kyabazinga. Kale katweyongereyo n'amawulire gaffe agaleero. Olunaku olwaleero, Tamale Mirundi Junior avuddeyo n'atabukira omukulu Anna. Anna ndoza mwenna mumumanyi, omukyala abeera wali e UK, eyavuddeyo n'asuubiza, simbu yasuubiza, wabula empapula ze zonna yazitutte dda mu criminal court. Criminal court yeno ekooti y'ensi yonna. Osobola okuwaba musango omuntu nolaba nga yakukola obukyamu ng'oli mu UK, osobola okujja no mu Uganda nofilinga criminal court, nobeera nga bakola ki, nga bakusiba. Junior avuddeyo namugamba nti no bwebanga bamubbako omusajja, ebyo abigumire, kozi naye batera okumubbako abakazi be. Ndowooza mukimanyi bulungi kino, Junior mu relationships atera okuzanya ng'omukazi. Omusajja omukazi yatera okumuwasa. Yagamba nti no naye banange Junior tabakako serious. Ngenda kuba nkupulengera ka video ke gowe natana subscribing, nga nyongera okujjukiza subscribing ku mugutu gwaffe guno gwa Wonder Boy UG, obeere nga wegatta ku family yaffe eno ya Wonder Boy UG. Ya ba subscribers mubalabira ddala, buli lunaku beeyongerako. So owulidde Junior, mbeere nga nkomawo n'ebirala. It's normal kubbako omusajja. Tojja ng'otwasamira, bannange munyambe. Omusajja tabangako omu okiseera. Mmere ewooma yeggwawo amangu. Kati nga lwaki tebamubbe? Naye omuntu ne bakukyawa, nojja ng'oyasamira ekyalo, bankyaye. Gwasoose, fe abantu tubadde ne heart breaks, okitegera? Tetukyayina mitima, emitima gya memory card. Nze wano nafumba ewa Tasha ne banzibayo nga saafa. Did I die? Mulekeramu okwefuula abaana abato. Munyambe maama, kasekisi ojja kafuna, naye si kati. Va ku Kyabazinga, asooka anyumirwe. Omusajja alikwa ne munu gw'oli mutesi ine bantu kunyirira gyanyirira, ayinza obutakubba. Waliwo wama abakazi nga banyirira. Nze ninaana abakazi bemmanyi nga mpulira njagala anzibemu ekiro kimu, onzibe n'amasimu ogaggyeko. Bagaye banne, Sister Junior bamubbye, tumunoonya tetumulaba. Abantu bababbira mu maloogi. Kewuli ono byanyumya mukazi gwe, twesonyiwe gwe mukazi gwe namba emu, mukazi gwe first wife, twesonyiwe, tujjeeko olugezigezi. Leave people to enjoy. Omusajja ajja kudda, naye si kati. Goza tamanyi gy'obeera. Finally, Gabi Ntante naye yeegase ku family yaffe abaweza ba subscribers 100,000. Wow! Gabi Ntante awo, omuzanyi wa filimu, muyimbi wa gospel, akola wali eri ku BBS TV. Bambi tugamba nga ffe aba Wonder Boy UG, congratulations. Era gwe natanda bakusubscribinga ku channel ya Ray, ya Rap, osobola ogenda no subscribinga sokolire bino eno. Audhu billahi mina shaitani rajim, bisimillahi rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti, omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino. Ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osuulako akabaani nenkusabira. Buli alina ekizibu, naddala mu abali e Bulaaya, nompereza amannya naye nga suula mu kyoto kino nenkusembera edduwa nenkuggyako ebizibu byonna ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki? Ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa, nga ntegeeza eri abaana Adamu, nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna Okuweebwa Haji Miti, nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Haji Miti nga bwe nnyimidde olwaleero ng'okumansira abaana Adamu. Bw'ompeereza ebiwandiiko byonna by'oba ompeerezza ng'oli e Bulaaya, mbikwata ne mbizinga ne mbiwandiika ku kapapula ne mbisuula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo ebiba bikulemeredde. Awa viza agifuna, alemeddwa okufuna omusajja omulungi amufuna. Nsangibwa ku nnamba ziro musanvu ttaano bbiri kinaana mu musanvu kkumi na ttaano kkumi na ttaano. Nze kyensobola obagamba hmm. Bruno K kwona omukazi olaba nti nze yankubira akayimba kwona omukazi tagezaako okukola ekintu kyonna kubanga omuwala ayina audios ng'ageya Nakazibwe ng'ageya Kenzo eh? ng'ageya Tonics nga w'alina HIV bintu eh? bingi you people mugambe Bruno akipinge calm kwona omuwala tavaayo kubanga it's going to be blood omuwala yamugamba ebintu bingi ebyama bingi kuffe ne Vanessa n'abo abantu abo abanene abalala ddala nakazibwe mugambe Bruno ekintu akitaasirike bwe batiimu Bruno Kemo benjogera nabo mumugambe boyi wammwe atakula nti asirike zogamba naye kati Mariam gwe muwala kubira mangu Maria esimu giweereze Rita Rita amukubire ya agiweereze bamukubire yangu Rita mukubire ah, ah. esimu endala Rita esimu ya mimi agiyina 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 Rita mukubire oyo omuteke ku lawudi mukubire gwe host omuteke ku lawudi iPhone 15 installinga ku WhatsApp ndowooza mulaba ngole Kati Bruno ke mwagala bamugobe mu kibuga kwe nedda naye ayitiridde abaana bamukubire namba ye mukubire nze wano give us the number mukubire kuyamba bagobwa mu kibuga omusajja mumuleke nedda tumalirize ah, ah. omusango guno ankomiza yaffe twabayise tumalirize omusango tumalirize omusango kati bambi nedda kati labayo kati labayo omukazi alabirira omwana wa Bruno Kefalira Nakazi oba abadde amuli amuliira eri kati era namwagala era babireete wano Uganda akomezayo olina kyotategeera naawe tali tali ayagala ku destroyinga nze mbasuniddako busunizi nti nno tatankula muwala yamugamba ebintu bingi nnyo ate bya audios nga buno mwennyini ddoboozi lye nga bwe mwawulidde avuma Seth ne Vanessa ne banakazibwe bonna ba Kenzo ne ba ne ba Tonics wekityo wekiri ddoboozi lya Bruno ng'ageyaba abantu nze nkubadde kugambako obugambi nti nno mumuleke mumugambe akipinge kam omuwala tamulumba ate Mariam kyendi mu kutunuulira bambi kati bwe biyingira mu ba artist abo simanyi ate Tonics alina ekirwadde ate biki ate ate mbadde ndya Nakazibwe eh, bigenda kumwonoonera ekyo nkyogeddeko bwogezi nga mbagamba nti no talumba mbadde nkugamba omugambe nti talumba nti omuwala tamuddamu Mariam Mariam essaawa zino nga bw'okyogedde kati olede bamaze dde okitaapinga enkya kyekigenda osaasaana eh. nti abadde ali ebya Nakazi wabadde amulya eh, Nakazi ye munnaye mbuno era yagamba mbu abadde amumeketa sinaba kugambako nti nabadde amulya nkugambye nga amugeya waliwo gye nawulidde ekiri wazzange kumeketa nga explain nga Bruno K mu voice note ye nga explaininga obwereere bwa Nakazibwe sonya webale nnyo anti Rita webale nnyo kati nze ankomezayo okuvaayo okugamba mbuno mugambe Bruno kakipinge kam aleme kulumba muwala alina ebyama bingi ndi mukyamu wuuyo anti Rita akugambye voice notes naye yaziwuliddeko kati nze nkoze kibi problem weri bambi Mariam oli bweti problem weri Mariam eri bweti ntunulira Bruno K musajja wattu olutalo lwemumutankuulya tagenda kusobola dulwana mu city tagenda kulwanyisa kusobola kulwanyisa kyova olaba mulabula asirike kyova olaba mulabula asirike kyova olaba mulabula asirike Mariam ekigambo kyoyogedde wano Mariam ekigambo kyoyogedde wano omusimanyi mbu Tonex alina HIV kati ekyo kimaze okusaasaanira ensi. Kakati akomeza ekyo ekyo Mimi yakyogedde dda mu gundi mu voice note ku Rita Kagwa page gwe tonnakiwulirako ekya Tonix. Genda ku Facebook ya Aunt Rita ojja kiwulira nga Mimi ye mwennyini akyogera nti no Bruno yakimugamba. Bali abantu babitegedde dda naawe ebyo bya Tonix. Bruno K naye onjirina ne Rita Rita Farida ng'ayina akaana k'omusajja temukabaliridde omuziro gw'omukama kimaama kyeddira nnyo nnyo my baby sister. Kati kati ekyo kyoyogedde Rita ntino kyoyogedde nti nno Bruno kamanyi bulungi nnyo maapu ya Farida Nakazibu bwe yakula kati ekyo kiwedde. Bagimpadde nga bwe bampadde ezaabano bonna nga babegera no Mariam nga bamugera ku Mariam yali agala kubandaga olisonya. Mbaga ki mbaga ki namugamba kakyale ewaffe kwebuzaabuza eyo yali abiteekawo buteesi mama nga tasobola na kukkiriza Bruno Bannange kujja waffe. mutapinge screen, mutapinge screen. Nawe bakidde bakugera.